twebaza Katonda nate olw'ekiseera ekisinga ebiseera nga twogera ku kigambo eky'obulokozi, era tetwawukana n'ekyo kye twayogeddeko nga tutegeeza amazima ku bulokozi. Omuntu eyalokoka oba yakkiriza obulokozi nga gwe obulokozi bw'oyita kufuna mazzi, kufuna emmere, kubeera obulungi nga tonamanya anabeera obulungi, gwe wakkiriza tomumanyi oba gw'ogenda kukkiriza oba tomutegedde, kubanga oyo ye Katonda. Era tugenda kuddamu kusoma kigambo nga tulaba nti bwe batuuka mu ddungu bagenze mu bulokozi, bagenze mu kuwonyezebwa, bagenze mu kusanyusibwa, bagenze mu kuwumuzibwa, nga bwe twaba nti amazzi ne gaba nga mu kifo omwo tegakoze eki, tegaliimu. Kuva 15:22 bwe baatuuke gye baasuubize emirembe, gye babasuubiza okulokolebwa, amazzi tegaali mu kifo ekyo mwe baakola ki, mwe baatuukira. Olunyiri lwabadde 22 naye olwa 23 tusoma kuva essula 15 olunyiri tugenze ku lwa 23 n'olwa 24 na 24. Bwe batuuka emmala ne batayinza kunywa ku mazzi g'emmala kubanga gaali gakaawa, kyegava gayitibwa erinnya lyakyo, kyekyava kiyitibwa erinnya lyakyo nti mmala 24. Abantu ne beemulugunyiza Musa nga boogera nti tunaanywa ki? Ndowooza otegere mu ngeri nnyanga abantu batandise okugaana okuwummula, batandise okugaana kye bakkiriza, batandise okugaana Katonda. Oyinza obuuza mu ekyo Katonda aliwa? Ali mu kubulwa kuba babulirwa amazzi. Jjukira ole yabagamba, agamba nti mujje gye ndi mwe abalumwa ennyonta, nange ngenda kukola ki? Kubawummuza. Mwe baayita balumwa ennyonta tikitegeeza nti mubadde temunywa, naye mubadde munywa amazzi malala agabaleetera endwadde, agabatabawo emirembe. Oluusi n'abanywa balala, gwe gwayagala onywe si gwanywa. Okifunye bulungi? Kati yakuyise kunywa ate yagamba nti amazzi tewali, bwe galabika ate gakaawa. Mu kino nsuubira waliwo antegeera tiwaliwo yaloka Katonda ye ng'asuubira kumuwa, kumukola bino, kumukola bino, naye ng'alaba amazzi gakola ki? Gakaawa. Alaba ebintu bitambula nga bw'asuubira, naye beemulugunya. Kati olwaleero abantu bagumu, ye talina budde bwemulugunya tiwabeewo ekitereera oba babeeko kye bamunyonnyola, yaviirawo bugamba eno kyaki timulimaawo. Oba olwaleero n'abaweereza bennyini be babyonoonye ti waliwo ekyaki ezirina amaanyi, waliwo n'ezitalina. Naye ng'omusumba waazo Kristo, ye Kristo, kuba tewali kanisa nga si ya Katonda. Era bwe basi ya Katonda, abaliyo si ba Katonda n'ebiriyo birala. Kati ebyo bwe bakola ebyo babikole. Kino kyewuunyisa nakyo kankyogere, kuba tuli mu kutereeza ebyakola ki? Ebyasoba. Abantu abasinga bajja mu kanisa nga balowooza kanisa naye nga Katonda taliiyo, n'ebyo banoonyeyo si bya mu kanisa. N'omusumba aliyo tayinza balaga nga Musa bw'abalaze wano. Bamwemulugunyiza ennyo tebaluma. Musa yamanyi ekikolebwa, abaleero tebakimanyi. Abasinga bayingira mu kanisa bo nga balowooza kanisa naye nga si kanisa wabula senta. It is not a church, it is a center. Yesu alikomawo kunoonya senta oba ekanisa? Ekanisa. Senta ye kyaki? Oba it is a ministry. Kankikwanguyiza ministry ye kale kuba buba buweereza obwo bw'oba olimu kuweereza Katonda. Naye eno senta ebaawo ku lw'abantu. Oba abantu be baleeta ekifo kubeera senta. Naye kanisa yo be bantu bennyini. Okitegedde? Kati abasinga bali mu senta baga bali mu kanisa. Kati mulindire ekyawandi bwe kibagamba nti alikoma okunoonya sente. Tekiriyo. Akomawo kunoonya kanisa. Ndowooza alikoma okunoonya sente nga bantu bajjudde, nga bantu
bangi eyo naye yalikoma okunoonya ekkanisa ye emu okutali bbala newankubadde olufunyiro kati abasinga tebazze eri ekkanisa ya Katonda tebazze eri Musa tebazze eri Yesu bazze eri abasajja ba Katonda bakola ebyabwe kati wana amazzi gabuze tuli mu kulokoka beemulugunyiza Musa Katonda yamanyi kyakola ne Musa amanyi kyakola Ulizo olunyiri lwa 25 awo tuveewo kuva 15 olunyiri lwa 25 n'akalabira Mukama Mukama n'amulaga omuti n'agusuula mu mazzi amazzi ne gafuuka amalungi awo we yabalagirira etteeka n'empisa n'abakemera awo awulira Katonda we yabakemera n'ategeera omutima gwabwe mwe mwajja kulokoka mwajja munebira bye munoonya bano basabye amazzi alaga Musa omuti era kuva ku lubereberye omuti gwe gwakyankalanya ki ebintu byonna kaasa yatema omuti ndoza bino bya lugero kasitona mulago omuti ono n'agutema amazzi ne gakola ki ne gatereera ewamu emiti miteme ate batwogera ku miti bulamu bwo kati Musa bw'atema omuti alina kyakoze mu bano abantu abamwemulugunyiza buno bulamu bunoonya amazzi ye gwe muti gwakoze eki gwatemye akaseera ako mu dakiika yennyini amazzi gakola ki gatereera kubanga obulamu buno bwabagiddewo buno muti gwatemye gwe gubadde gulajanira amazzi kati engeri gyagutemye Katonda n'aleeta amazzi goono mutuufu alina okunywa abantu olw'okuba balina obulamu bwe bateererewo Katonda emiti ekitabala bibala gye giri maaso ga Katonda Katonda naffe tulaga nti bwabeera obulamu bwe tulaga abantu bulina kutemebwa bulina kugibwawo Katonda bw'atanywesa mazzi Katonda bw'atasanyukira Katonda bw'ayagala kulokola ku muntu naye ate abantu gwe baleetedde Katonda buwa amazzi kati Musa bw'aba yatema omuti naffe essaawa zino waliwo omuti gwe tuli mu kutemera oyawulira naye ate nanyini gwe tayagala bakole ki baguteme waliwo obulamu bwe tuba tutema era ffe tujja oyugumira ku miti na Musa teyagiyugumirako yatema ebyokutema obuti bya lugero waliwo obulamu bwe muba mutta Musa ye yakikola abantu si be bakikola kati ye yali muweereza tegeera n'abaleero tebategeera kati obulokozi bujja ne Katonda naye walina kubaawo omuntu ayimiridde ku lw'okuyamba abantu nti kino ekikolebwa Katonda si sitaani n'olwaleero kino bwe kikolebwa ba Musa ba leero bo bagagino mizimu amazzi gabuza gatya amazzi bwe gakaawa waliwo omulogo eyagayeemu ki eddagala bo badda ku balala ye yasigala tunulidde Kato era ono yali ategeera n'agamba owaayi gye mukaabira mbitegedde kantemu omuti mulyoke munywe ku mazzi n'agutemu amazzi ne gakola ki ne gatereera ekitegeeza oli n'aba ng'afunye ekimuyamba okuwonyezebwa era Katonda n'akola ku oyo wano bw'atemye omuti alina obulamu bw'abagiddewo buli mu bo bwe batayagala ye bw'atayagala bo bwe baagala okitegedde eryo lye lyali eddungu baliise batya baliise suuli mbadde mayi bayingira mu ddungu nikigwa lyali awo nga ddungu baatandika kwawula n'amalungu mu ddungu gye baagenda omuweeza yataalya kubagamba mu ddungu gye muze mulimu eddungu n'eddungu okitegeera abaalo bwe bagenda mu ddungu bo bagenda mu ddungu lye batayawula tebategana kikolebwa mu ddungu suuli amazzi ge gataliiwo gakaawa era bwe buzibu buliyo bwokka tewali kirala okitegedde tugende mu ssula y'ekumi ne bw'otandikirawo kubanga kino ojja kulaba nti obulokozi ne kaakano ekibukyamya abaweereza bennyini Katonda si yabukyamya bwe tukiza ku Musa yennyini owaleero yakola ki yabikyamya naye ate Musa yali tayinza kukyamya bino ye yali atumiddwa Katonda abaleero tebatumiddwa Katonda
kyeva tebannyonnyola kyebava tebalaga bantu n'abantu tebalina budde bugenda eri ba Musa baleero tebalina budde bugendera abayigizwa baleero bo kasita alaba nga mazzi gakaawa nga tematadda alina wala wagenda ogasanga ate kyewunyisa naye nga kanisa ate naye gamba naye Musa oba naye muyigirizwa yagasa agawooma ga kintu kyembadde noonya nga taliredde kutema muti obulamu teyeetegese obujjawo ye bw'ateereddewo Katonda nze kasompa sente awo wenywerera aye yakugamba badde mu weetaaga obulamu olyoka ofune sente 16 kuva Esula 16 olusooka ne bava erimu nga batambula ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne batuuka mu ddungu lya Siini eriri wakati wa Erimu ne Sinaayi ku lunaku olw'15 olw'omwezi ogwokubiri nga bamaze okuva mu nsi ey'Emisiri genda mu maaso olunyiro olwokubiri ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne beemulugunyiza Musa ne Alooni mu ddungu abaana ba Isirayiri ne bagamba nti waakiri twandifiiridde olw'omukono gwa Mukama mu nsi waakiri twandifiiridde olw'omukono gwa Mukama mu nsi ey'Emisiri bwe twali tutudde awali entamu ez'ennyama bwe twali tulya emmere nga tukkuta kubanga mwatufulumya mu ddungu lino okutta ekibiina kino kyonna n'enjala batabuse nseseemu naye si byakuseka mu kutereeza ebyasoba abantu bajja kukuyombesa balwane naawe bakole na byonna naye bano bantu bo baali tebalina option y'omusumba omulala Katonda gwe yabateereddewo oyo tebalina chansi y'ekyaki ndala oba kyalibaddewo ekintono bwadduka nga amazzi gakaayi bw'atuuka n'eri gakola gakaawa ekitaliiwo oli yagamba nti olyoseeyo nabagamba eyo kyaki nkyamu gwe wamawaera wana amazzi gakola ki ogalaba naawe gawooma bo bagalina nga tebatemye muti balina amazzi agakola ki agabawoomera ate nga bagaba lisuuli nabo ekyo tikisoboka buli muntu twabadde tutambula obali China obali India obali mu nsi yaawo obali mu Uganda obali mu district ki ffenna kasoga nti nzikiriza Yesu amazzi galina kukaawa ne bw'onodduka n'ogenda ku neiba gakaawe kuba Katonda ayagala obulokozi ayagala owonye waliwo gw'atayagala kuwa amazzi kati olwaliro tikiriiwo egeza omuweereza nga ye Musa alina kutwala eddala nti omuweereza ono azze eri Katonda oba bamuvaako ne batadda ye alina kusigala alemeddeko amazzi gakaawe obutakyusa bwe gaba gakulongooka abeereko kyatema mu bo abeereko kyajjawo naye olwaliro bw'oba otema ng'olumunenya onadduka waliwo we batamunenya era bw'atuuka baga obadde osabira wali watomera kumba avudde ababeera ne Musa bonna bakaaba amazzi gakola ki gakaawa naye ffe wana amazzi gakoze eki naawe ogalaba kati kyova olaba abantu bamugamba nti awaayi mu Misiri ate eno gyo twabadde tulye tulwana n'amazzi ate kati wano obyonoonedde ddala oze kututa n'enjala ku luno ode bigambo bye boogedde oba lubadde onyirwa okusatu abantu base ne bagamba waakiri twandifiiridde olw'omukono gwa Mukama mu nsi ey'Emisiri bwe twali tutudde awali entamu z'ennyama bwe twali tulya emmere nga tukkuta kubanga mwatufulumya mu ddungu lino okutta ekibiina kino kyonna n'enjala kati ekigambo kya Yesu kituukire nti zibasanze mwe abakuse kaakano mukutiddewa Emisiri kaye baagala bakutire nawa newa Katonda nga bakuta ku mmere y'Emisiri kati obulokozi bwakyama bwawaba n'abaalokolebwa ne bakyama mu makubo gaabwe buli omu n'abasumba baabwe nga Musa ne baba nga bazibe ekitaali ku Musa yali alaba ono bwadduka ewoono ne Musa yakituukako nga wali abadduka eri Musa ne bafuna abasumba baabwe bakoola Biramu ne Disani bo ne babangwiza mu bintu bagamba Musa nammwe nowe twamulabirawo yaliko mwoyo kanafe tuko mwoyo yayitibwa kanafe twayitibwa ne babangwiza mu bintu naye Musa yali smart yagamba ddala bwemba nayitibwa tujja kubalaba ekitaliiwo leero kuba gye badduka ne gye balaga byebimu twebaza Katonda nga waliwo abadduse gye tulinga koola bwe yadduka wali Musa ekyo tukyebaliza Katonda
kubanga gye bagenze no tebagenda kukiraba tebagenda kusuubira tebagenda kukifuna kye basuubirayo okiwulira kuba baddusa wali Katonda era akoolimiddwa oyo yenna avudda wali Mukama erinnya liwandikibwa mu ttaka kati kino kiwulire abaana ba Isirayiri baagamba nti beyagamba nti mbajjidde okubawonya bo bamuwa obujulizi taa goze kututa basinga Katonda amagezi bagambye oze kututa nzize kubawonya yalabawonya omukuto gwe baalina bwe bujulizi bwe eri twali tukuta waale entamu zaaki ez'ennyama epipa z'ennyama emmere emala kati yabasangayo n'abagamba nti nze kubawonya ne bagaaye naye muntu mukuusa beefaananyizaamu adda ekyatuuka ku Adamu lubereberye Adamu akaka nakuwulidde ng'ojja n'ekwekweka yeekweka omulokozi kati n'abantu baagala kwekweka naye baali tibalina we beekwekera mbakakasa bino nga mubiwulira nga mubiraba Katonda n'ensonga lwaki obiwulira gwe tokyalina we weekweka nabali baali tibalina we beekweka bali wakati mu gaapu mu ddungu era nga Katonda yakuleese mu kulokoka nga yanakulokola omukono gwe guli kuggwe ne bw'onoddukire wanaddugoyese w'amaanyi ajja kusigala w'amaanyi era balirigwe nga si w'amaanyi ajja kukola ebyamagero era balirigwe gwe tojja kukiraba kuba Katonda yabuziza amazzi yabuziza emmere gwe waali tudde n'okakkana n'owulira Musa kyakugamba ebya Musa bya lugero n'owulira mazima n'owulira omuyigizwa n'owulira bayitume kye bakugamba n'olwaleero banange ajja lumu nze njiwulidde sigifiirinze nze omanyi bwe ntuuka mu kyaki omwoyo angamba omwoyo gukuliko si gwa Katonda onoonya omwoyo gw'essente gw'ebyensi bigwawo kati olaba boogera ku Katonda tojja kufuna emirembe kuba amazzi tiwali g'oyagala gakaawa kale gojja kubanga oli wa muzizo oli wa muzizo eri Katonda olw'okuba osanze amazzi gakaawa gwe weerimba nti oliko omwoyo gw'oyita owa Katonda atali wa Katonda oddukirawo ganzeyo sasaawulidde mu mirembe kyoga abantu baawulira emirembe nga bali ne Musa mu Katonda waffe aleeta emirembe mu nsi ewammwe ze bwe natuuse mu kyaki ne mpula nga sina mirembe neetega ti wali mwoyo gwe otalina mwoyo era gwe otamanyi mwoyo bantu baawulira emirembe tebawulira mirembe ate we bali Katonda waali gwe zijjudde leero ndinga avuma naye nga sivumye nga yetuuka mu kyaki ngeze kuwulira feeling eriwo bwe natuuse n'entula n'empula nga siwulira mirembe neetega nti wantu wali Katonda bano bateredde bawulira emirembe ne Musa Katonda taliiwo ate abalabye wana amazzi gawooma abalabye bwe natuuse n'enjolesebwa kino nekino ffe tetutambula ku mwoyo bwatu batambula lwakulaba Katonda basaasire nga bwe yatusaasira ffe twogera kaati tetukubamu era tuna gwe tukuba era tuna gwe tuvumira naye tubalaga mwawaba buli omu makubo ge omusumba yawaba n'endiga neziwaba endiga sindi n'embuzi neziwaba n'embuzi neziwaba naye ate n'endiga gyeziri ez'omu nsiko endala neziba nga za mu nsiko n'ezawaka gyeziri yongerowooza naye nga si weewe kati wuliza otuleese okututa tibawulira mirembe ne beeraba nti Mukama waffe omulokozi waffe taleeta mirembe aleeta emirembe mu nsi n'ekyoga atagireeta agireeta luvannyuma kati muze bangi mwe taleeta mirembe muze munoonya byansi ebigwawo ebivunde bitaliimu taleeta mirembe mazzi gakaawa taleeta mirembe enjala egudde ne Ibulayimu bwekyo bwe kyali okitegedde naye obulokozi buliwo leero emmere baawo amazzi gabaawo abantu bawulira emirembe ekyo sikitegeera emirembe gijja nga gya Katonda gy'abawa sensi gyewa si mmere gye mwagala kulya ng'eyabeeranga e Misiri bwe mma mwagiryanga eno si yeeriyo okiwulidde bwe mba njogera bino mu ddungu lyawa ery'essuuli ki ekyabaddeyo mazzi gakaayi kati olwaleero omuntu babyanguya olabuuka busye n'agenda mu ddungu palani oyiseewa naye bw'oba oyagala nkulaga ekiriyo kati ebintu Katonda atuyambe olina eddungu ly'olaba mu bulamu bwe nga wakkiriza Katonda kati ate gwe n'obiyita emizimu n'oyita ekkanisa gy'olimu nti nafu
noyita omusumba gw'olina nti talina mafuta. Munoonya mafuta ki? Munoonya basumba ki? Nze mbadde manyi nti Mukama ye musumba waffe ffenna, tetwetaaga eno. Naye mwe mwetaaga kubanga omusumba wamwe saani si Mukama. Kubanga ne gye muli ne gye mulaga ne bye munoonya si bye biriyo. Gwayogera ebyo byonna zunga mu kanisa eno neena nnyonya abasajja ba Katonda b'enjawulo n'abakazi ba Katonda b'enjawulo waaligoberedde Musa amazzi nga gakaawa. Era Musa ndowooza singa abaawo mu kaseera kano tukigezese ti bamwewala nga bano bwe baali beewala. Ate ku Kristo kisingawo bwe gaba gaakaawa ku Musa ku Yesu okitegeera otya kuba ali wanasinga ani? Asinga Musa. Osaaga. Bwe baba baalumwa enjala ku Musa ate kwali wanasinga Musa osuubira ki? Kuluma nate. Obadde ki? Ne bagamba waali tulese eri kubanga eri ennyama yalekola ki? Otuleese okututa n'enjala. Mu ngeri nyange otuleese kututa ne Katonda. Kati nabo beesigwa bagambye omukono gwa Mukama gwali tutidde eri. Naye ate otuleese gututire eno. Somo olwokuna nawo tuveewo. Tuli mu kuva essula 16 Mukama n'alyoka agamba Musa nti laba nditonyesa emmere okuva mu ggulu ku lwammwe. N'abantu balifuluma okukuŋŋaanya ekitundu eky'olunaku buli lunaku. Ndyoke mbakeme nga banaatambuliranga mu mateeka gange oba tebatambulirengamu. Okiwulira? Eri baamukaabidde ne bamukolimira ne bakola byonna n'abakema n'alutegeera nti bano bajja kunoonya ebirala. Bajja kunoonya amazzi gawoomera. Amazzi n'abawa. Eno mu Siini mu ddungu lya Siini. Naye abakemye emmere ngakola ki? Nga agibajjako. Bamulaze nti ebyo si bye baliko. Emmere yaabwe eriwa? Eri Misiri. Kano n'agamba mbategedde. Mwabajja okubeera obulungi temwajja beera bulungi. Ate omuntu kyayita obulungi bwe bubi. Ekibi bakiyita ekirungi, ekirungi ne bakiyita ekibi. Bo tebaawula. Ye Katonda ali mu bakola obulungi ng'ajjawo emmere. Bo bagamba tukoze bubi. Abakoze bulungi ng'ajjawo amazzi nga gakaayisa. Bagamba tuse. N'olwaliro bwe kiri. Katonda bw'aba ajjirawo obulamu buno obugwawo bw'ekibi obw'omubiri. Ebyagwo n'ebikolwa byagwo nga bujjawo. Omuntu alaajana. Naye era kolimirwa oyo abuulira enjiri obulala omusumba oyo ayimirira eyo. Olinga Katonda mugiddewo amazzi nga gakaayiza. Ye n'ayimira nga tatemye muti n'agawoomesa. Akolimirwa oyo abuulira enjiri obulala. Enjala ng'eruma omuntu nga tanamwawulirawo nga tanamulaga obulamu n'enjala bweruma n'oyo asaana kulya. N'alyoka baleetera ennyama z'e Misiri. Akolimirwe ennyama z'e Misiri byamagero. Ky'osaba okifunye okiweereddwa tanayawula tategedde. Ebyennyama bya lugero. Era mutume Katonda. N'ebino byamagero biggwawo ebivunda ng'ennyama bw'ebeera. Ebyamagero by'e Misiri. Era bijjirako n'endwadde zaawa? Ez'e Misiri. Abooluganda mwe abamanyi nga mufuna ebyamagero eyo abafuna ennyama ezijjudde entamu ez'e Misiri nga muli mu ddungu. Temumanyi nti n'endwadde zijjirako namwe muzirina be yasuubiza nti tizibebengako. Bwe yabasuubiza nti zibengo nizibabaako tolaba nti mwe muli mu kulya ennyama nga mwagenda eri Katonda muli ennyama z'e Misiri ne kugirako n'emizimu gyako n'endwadde zaako kyentegeeza. Anti gwe n'osigaza kimu naye oka Yesu yeebazibwe. Yeebazibwe ekinga omulokozi we yakugamba kubeera omulamu toli mulamu. Yakugamba kuwonyezebwa towonyezebwa. Anti yeebazibwe ye Mukama. Ekyo si bwasoose kukyogera. Naye kye twagala yeebazibwe ng'owona. Ng'oli mulamu. Yeebazibwe ng'oli mulamu. Yeebazibwe ng'owangula. Si yeebazibwe ate ng'owangulwa. Nindirira Mukama kutuusa ddi. Mu kino ndi mukambwe eno. Kubanga ebintu byasoba mu kanisa ate bayita abantu mujje bajje kukola ki? Kuba abantu batuuka ni beesittala batuuka ate ni baddayo ni mugamba bagudde ki? Waliwo ajja nga Katonda yamuleese nga noonya Katonda. Mwe ate ni mumuteerawo ebintu ebitajja. Mutume kyendabye Katonda ayagala abantu. Okulokoka. Naye n'alaga ayina kulaga abantu bano Katonda we buzibu. Muzibe w'amaaso. Katonda tebamutegeera. Katonda bw'ojja waali amazzi g'obadde onywa eri tegaliyo. Bw'ojja waali ennyama z'obadde olya eri
teziriyo ennyama z'obadde oli eri bwenzi bulimba kubba kuyiiya n'ogaggawala n'obanga byogaggawadde bya kisiru obonyabonya bantu tebiriiyo kati kino Musa kyabalaga ate Yesu ye kiri bwalala kintu kikunyonyola Musa kyakola olabe ku kya Yesu kyakola abagiza baatuka n'ogamba naye Mukama waffe twajja nga tulese byaffe kikutuusa bala ebintu tibitambula amazzi tewali n'abaga mugume obwakakati kyayinza okuyita kikolimu twaleke byaffe tuzza tula ebbanga ligenza tewali n'abaga mugume mujja kulaba nina kyenkola nina kyenkola mu bulamu buno bwennyini n'obulamu bugi n'olwaleero omuntu alookoka n'asigala nga alokoosa abonaabona n'afa nga abonaabona n'abonaabona n'okufa nga fudde okitege era singa abantu bamanyi olw'omugagga yagamba nga maze kufa nga ali mu magombe nti kitange Ibulayimu mujja kumuyitira magombe Ibulayimu nze mbakakasa muga kitange Ibulayimu kubanga wakkiriza Katonda alina okola eby'obujeemu kituufu ojja muyita kitaawo Ibulayimu naye mu kaseera ko tajja kukuyamba nga kitaawo kubanga gojja kubona kitaawo gwe waleka mu nsi nga waliyo ne baganda b'oluganda 5 nga ye kanisa mwe wali osabira ate y'obugwagwa gye baawa ebirabo 5 n'etatuukiriza ne bitakutuukiza kutuuka mu bukulu n'okutegeera Katonda kuliri busuumu tusome 19 essula ye19 kuva essula ye19 olunyiriri olusooka 19 vira wasooka tusoma kuva essula ye19 olunyiriri olusooka mu mwezi ogwokusatu oluvannyuma abaana ba Isirayiri nga bamaze okuva mu nsi ey'e Misiri sooka osome 17 tukifunye bulungi awabadde 17 wasooka kuva essula ye17 olunyiriri olusooka ekibiina kyonna eky'abaana ba Isirayiri ne batambula okuva mu ddungu lya Siini mu bisulo byabwe mu kiragiro kya Mukama ne basula mu Ledifimu soma n'olwokubiri songa tewaali mazzi abantu banywe olunyiriri olwokubiri abantu kyebava anti kyendesere luno mu ddungu Suuli amazzi tekwali era gaali gakaawa mu ddungu Sinaali emmere tebaddeeko gye boogeddeko mu Essula ye16 mu lwe17 n'amazzi sebo tekwali okiwulidde wano kati ne bavaamu tetusoma wano bava mu ddungu lyawa erya Ledifimu tuva mu maanyi tuyingira mu maanyi tuva mu kukkiriza tutuuka mu kukkiriza ebyo byogerwa bwogezi bano baali bava mu maanyi nga amazzi tewali beeyongera mu maanyi naye nga bwe bagwawo n'emmere nga teriiwo ekyoyinza okikiriza bava mu katugambe nti bava mu maanyi batuuka mu maanyi amaanyi galiwa amazzi tekubadde gakaawa beeyongedde mu maanyi ku luno ogamba nti amaanyi kikino n'emmere eyongedde kubula ku luno emmere n'amazzi bibula ate n'amazzi tekuli ago maanyi oyinza ogakkiriza kyova amaanyi ga Katonda tigalabisibwa ne mu buliwo emizimu nga gye gibulaga nti tewali maanyi sirimu n'egaana ebirala ne bigaana bikolona ne bigalawo ekanisa amaanyi tewali kuba muganye kuva mu maanyi kutuuka mu maanyi timutegedde Katonda kuba Kristo ge maanyi gani maanyi ga Katonda okiwulidde olwokubiri lusomaawo tudduke tusoma kuva 17 tugenze ku 20 abantu kyebava bamuyombesa Musa ne boogera nti tuwa amazzi tunywe Musa n'abagamba nti lwaki okunnyombesa nze lwaki okumukema Mukama olwokusatu abantu ne baba n'ennyonta eyo ey'amazzi abantu ne bamwemulugunyiza Musa ne boogera nti lwaki watujja e Misiri okututta ffe n'abaana baffe n'ebisibo byaffe n'ennyonta naffe tubagamba n'ebisibo byammwe Katonda nga mwesigwa nga mulamu ennyonta eno yagisuubiza n'enjala eno yagisuubiza ku luno tejaba ya mmere nga bali bwe baali naye mbakakasa ejja bakwata n'ebisibo byammwe namwe mu kiwuli naye ate nga kibagwana mugondere mukkirize Katonda oze kututa
n'abaana baffe n'ebisibo byaffe byonna naye nga musabongera muki mu maanyi. Tumalize ne 19 we tubadde tugenze mu kuva essula 19 nyosooka mu mwezi ogwokusatu oluvannyuma abaana ba Isirayiri nga bamaze okuva mu nsi ey'Emisiri ku lunaku luli ne batuuka mu ddungu lya Sinaayi. Lino ddungu lyakumeka? Lyakusatu. Lyakusatu. Suuli, Siini, Sinaayi. Bava mu kukkiriza batuuka wa? Mu kukkiriza. Beeyongera mu buziba ate si buziba bw'ebisanyusa. Buziba bw'ebinyigiriza obulamu bwabwe kuvaawo. Anti bwe bulokozi. Olwalo kye bayita ekikolimo kye bayita emizimu. Era yeebazibwe Katonda bikoze ye. Mwesigwa. Era mutume ojjukiza ekigambo. Mukama waffe abuuza mwajja kulaba ki? Mu ddungu mwajja kulaba ki? Emidde eginyirira. Abakakati gye balaba. Abambala obulungi. Abakakati be balaba. Nagambaddemu abambala obulungi babeera mu lubiri. Bwema mwagala ebyekisiru mugende mu mbiri mwezire eyo ewamu. Neti mujja eri Katonda. Mwajja kulaba ki mu ddungu? Nyonta yeeriyo, enjala yeeriyo, ekitala kyekiriyo, omusana ogwokya gwe guliyo. Kati ate bantu beewunyisa bajja kulaba emidde gyewuuba obulungi, bajja kulaba bambadde obulungi. Mwajja kwambalira eyo. Ekyewunyisa Mukama waffe naye agenda mu ddungu gye yasookera. Ayinza obutakuyisaayo bw'aba ye yayitayo kabanga tulina kutambula nga bwe yatambula. Gy'alina okuyisa. Bwe yayitayo teyawangulirayo. Yawangula. Enjala teyagisangayo gye mukaaba. Yali. Enyota teyagisangayo gye mukaaba. Ate ekyewunyisa ye teyaliirayo mu ddungu. Badde ekitiya yitayinza kwegomba bye n'omwe Misiri yajja n'amugamba fuulo olye n'aga nti omuntu aba mulamu n'ezo nyama z'Emisiri wamu tonyumiza naawe. N'olwaliro abantu bagamba ffe mu ddungu tuba balamu n'ennyama z'Emisiri. Bakusaasira. Zibasanze n'omusumba wammwe omuzibe w'amaaso. Naye tuteeze byasonga tuzibula maaso ate mwe muga tukole matuvu. Nayo yakubuulira bulala bwatyo naawe akkiriza bwotyo okolimirwe n'emmere yammwe. Eddungu lijja enjala ejja era ejja timuyinza kugyegaana. Ku lundi si ya migaati yakuwulira ekigambo kya Katonda. Era ky'ova ogenda owulira bino oggyeko n'okuggyako kuba naawe bagenda bwe bati okuggyako. Owulira? Musumba awulira kino bano bye boogera. Ye oyo muzibe wona oli muzibe mulindirira obunnya obutakoma. Kuba muganya obulokozi ogaana otya ennyonta nga Yesu agamba nti alumiddwa ennyonta yagenda kujja ate go giganya onajja otya nga tekuluma. Alumiddwa enjala yabajja eneekuluma etya ate oganye kulumi. Wuliriza bamukisa babakaaba aye ogamba tekikabya mizimu. Bane Katonda mulungi era yeewaze. Omaye ebintu waliwo we tubadde tugenze naye ate obudde tuyinza obutatumala naye nsula tugenda kukyongerayo. Kati nibagamba nti bwe baatuuka eyo abaana ba Isirayiri nga badde mu Misiri ku lunaku luli ne batuuka mu ddungu lyawa erya Sinaayi. Era nawo si birungi okiwulira lunyirira olwo. Naye buli we baavanga jjukira bayingira mu ddungu lyawamu nga bizibu byereere naye kyengamba nti Katonda mwereere. Ne batandikira kubaawulira. Enjiri esooka nebalaga amazzi tewali. Enjiri y'okubiri nebalaga emmere tewali era n'amazzi tewali. Kati n'enjiri y'okusatu mu ddungu ly'e Sinaayi tugenda kukibagamba ekyo era nawo waaliwo ekitaliiwo naye tikiriiwo aliwo yani ye Katonda. Banange nze binsanyusa era simanyi gwe bikunyiiza bwe babikunyiiza titukusaba kusanyiyibwa naye ate bw'oba wabula ng'olina omusumba watalinga Musa atalinga abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu nga si Yesu ggoze gyali Katonda yagenda okusaasa naye bw'oba owulidde ebigambo bino okkirize weenenye. Kiseera kyakwenenya ebbanga liriwo likuweereddwa olw'okwenenya ng'owulidde ebigambo bino era mu bigambo bino ebitono kyeno tukikakasa nga tukwatibwa nsonyi. Ebintu byasoba gye muli byasoba mu nnyumba ya Katonda nga yegwe kennyini ayimirizwawo nga Katonda wa muzizo mulala nga bwaga nti bwe muliraba ekizikiza nga kiyimidde mu kifo kya Katonda mutegeerenga oyo anoonya amazzi awali Katonda si yeewa okuganywa, anoonya emmere awali Katonda si yeewa okugirya naye enjala yereeta Katonda era ekiseera kituuse
omuntu ayawule katonda kuba katonda ono gwe twogerako katonda yatuwumuza yatusanyusa ate nga leeta gwe byosuubira ate nga byebikusaanyaawo katonda yeebazibwe kubanga yajjawo omubiri n'aleetera n'anyweza omwoyo kubanga ye mwoyo mukama watuweera omukisa n'olwekyo era nsuubira bw'oba okkiriza ojja kweyongerayo wongere obitegeera kuba titukomye wano era tukyayongera kukakasa n'okunyonyola bino mukama watuweera omukisa era bayambagulewo okutuka okuba nga muwulira muwule omwoyo kyagambira ekkanisa erinnya lya yesu kristo lyebazibwe amin